tulaba muvi ne tulowooza nti osanga ebitulagibwa lubeera lugero lwa muntu ng'atuula wansi n'agamba nti kawandike ye ebimunyumira. Naye nno mwannattu, njagala okutegeeza nti ebintu bino oluusi bibeera bya ddala. Awo olunaku olwaleero ng'obudde bukya, abazigu ab'emmundu basazeeko ettabi lya Equity Bank erimu ne balumba ne bateeka omukuumi ku muduma gw'emmundu basobole okubeera ng'ate banyagulula ku nsimbi. UPDF ne police balina ke bakozeewo. Byenze kunyonyola ku mukutu Vicky Exclusive, agange nze wansaleko ejo. Tukwebaza gwe wena eya subscribinga ku mukutu, atanaba kubeera ng'osubscribinga ngamba nti subscribe, akadako nyambuka nzire mu kigampaso ezo kanterem all, kigenda kuyambako okubeera nga ofuna notification z'emboozi zaffe zonna ze tuwataddeyo. Video gimpereka like, wajua ka like oba ogiwadde omuliro okutuuka neko erina gwetanaba kubanga ate tuukako. Bw'agenda ku kisaawe Entebbe, kw'osana okuva ku kisaawe Entebbe ng'oyagala banna abakugu abayinza okubeera nga bakutambuza bulungi nkuzigiya bannaffe aba Asha Kama Airport Pick. Abantu bakubireko ku namba yaabwe y'essimu kweri ku sikuliini awo, buli kimu kisobola okubeera ng'ate kitambula bulungi. Sigenda kwerabira bannaffe aba Brain Train, bano basomesa omwana okuva ku nasale paka ku kibiina eky'omusanvu ku Ssente ensaamusaamu. Nawe omuzadde osobola okubeera nga oyogera n'essomero ne direkita w'essomero, buli kimu ne basobola okubeera nga bakikola. Ku gwali wabweru baateekawo enkola y'abazadde abali ebweru nga baweerera abaana baabwe ku ssomero lino. Kubira direkita buli kimu osobola okubeera ng'okimanya, omwana we asobola okubeerayo ng'asoma bulungi, alabirirwa bulungi, toleka mwana wo kubonaabona ng'osobola okubeera nga omukwasa abantu abalina obuvunaanyizibwa. Be banno aba Brain Train, bakubireko ku namba yaabwe y'essimu kweri ku sikuliini okwo, buli kimu kisobola okubeera ng'ate kutambula bulungi. Ku makya g'olunaku olwaleero ettabi oba branch ya banka ya Equity mu district ya Ssente erumbiddwa olunaku olwaleero. Erumbiddwa abazigu ab'emmundu ne bassa abakuumi ku mudumo gw'emmundu olwo basobole okubeera ng'ate banyagula. Okusinziira ku poliisi, ripoota gy'ekoze egamba nti abazigu bano basobodde okubeera nga babayingira nga tebannaba kubaako kyonna kye bakola, era tebasobodde kubeera nga banyagulula banka eno newankubadde ekigendererwa kyabwe bwe kityo bwe kibadde. Poliisi egamba nti bakolaganidde wamu n'abantu ba bulijjo abatemezaako ku UPDF kw'ossa ne poliisi, ne basobola okubeera ng'ate bazza embeera mu nteeko ku ttabi eryo erisangibwa mu Ssente erya Equity Bank. Wanene Uganda tubadde tetuwuliranga oba cases ez'okubba banka ntono nnyo. Ogamba nti abazigu b'emmundu balumbye banka, naye bwe tuba nga tutuuse ku level eno kiraga nti ate we tulaga Uganda erabika nga ekulankulanye mu bintu ebimu, nga n'omulimu gw'obubbi ate ababbi balinyisizaamu ku ddaala. Awe tusabira bannaffe bannaffe bwe tuwangala mu society, bw'olaba ekintu kyonna ekitali kya bulijjo temyako kuba obuyinza. Apoliisi eyo temugitya oba amajago temugatya, gasobola okutasa mu mbeera eba eyonoonese. Sofa ge twakafunawo galaga nti askari kosa ne supervisor we nga bwe babadde ku mulimu bano bakwatiddwa dda, basobole okubeera nga babuuzibwa kajojijoji w'ebibuuzo banyonyole embeera eno ebaddewo etya, oba basobole okubeera nga bategeera oba ababiri bano babadde mu lukwe olunyagulula banka. Omanyi ebiseera ebisinga ne bwe tulaba mu movies ababbi bano batera okukozesa abantu abo bennyini abali mu banka, abakozi ba banka bennyini batera okuba nga bakozesa basobole okubeera nga babba. Firimu ezimu bakulaga nti bakolagala ne bamaneja, abamu bakulaga nti bakolagala n'abakuumi ne basobola okubeera nga banyagula. Abakuumi bano ba security ya SGA be babadde ku mulimu guno era akadde kano basobodde okubeera nga tebakwatibwa. Babuuzibwe akana n'akataanu ku nsonga eno yazeetya bo babadde bali mukola ki. Sofa embeera bwetyo bwe bayongere ne bategeeza nti branch eno ezzemu okubeera nga ekola nga bweteekeddwa okubeera ng'ekola, era tewali muntu yenna alumiziddwa mu bulumbagani buno. Ngenda kubeera nga nkulaga obumu ku butambi era nozo obumu obulaba bwe buyitawo ku sikuliini. Abantu beesombodde okuva eri bajje balabe kiki ekituuseewo. Abantu ekintu kino olumu kye mukola kibi
Eba kugamba nti eri waliye mundu siraba nsonga lwaki otwalayo kichwa gwatalina mundu otwalayo otye mundu singa wabadde okuwanyisiganya amasasi wakati w'abasirikale ba UPDF abapoliisi n'ababbi nyinza okugamba nti kyandibadde kibi nnyo oba tewandibadde tebandivudde waawo nga tewaliwo muntu akoseddwa essasi lyandiganya okwata omubbi kati ate laba welikwata gwe omuntu alese amaaso g'okubeera nga olaba ekigenda maaso be besobodde okubeera nga nkutuusako ku mukutu viki exclusive agange nze wansaleke gyontudde okulwa munange viki atasobodde kubeerawo okutuusako mbeera nga wetambula naye ffe tweyama okutuusako amawulire nga bwe gaguddewo ate mukadde nomunange video yojimpele kaleko, ujua kaleko uji wadu omulilo kutuka neko inagweta na waku wanga ate tukako. Aisha kama airport pick up bagezeko togenda kweju sub-brain train yesomero ina abasomesa abatendeke kadama nese kadama yonajoli nkugamba ntole kama anao kubona abona. Ngate osobola okumuteka kusomero nga gweye sasuira school fees. Osobola okukuba essimu n'olaba ku mwana wo ne munyumyamu naye ng'ate gwe n'okwata ssente n'ozisindikira abantu bawerere omwana omwana wamuleko manya agenda mu kyakusatu ogenda okomba nga bagamba nti ali mu kyakusatu after 3 years webuze omwana wo abadde asoma masters mu kirasi ekyokusatu oba kiki so nkuzigira banno aba brain train bagezeeko bakubireko musobole okubeera nga mukwatagana buli kimu kisobole okubeera nga kitambula bulina gangenze wansaleke Joel akume atakumira mpe era mwera.